okukubala musaako Uganda gwonna era n'okubategeeza nti Ssaabasajja Kabaka gyali alamula Obuganda atudde ku namulondo y'abajjajjaabe ali maaso gammwe nze Israel Kazibwe Kitooke minisita w'amawulire okukunga abantu ate era omwogezi w'obwakabaka bwa Buganda nga nze n'obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka obwamazuukira era bwe tubuulirako tufuna essayi tugende butereevu mu bubaka buno yafeesi ya Kabaka wa Buganda obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka obwamazuukira ga Kristo Yesu 224 twebaza Katonda atusobosezza okutuuka ku mazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo ag'omwaka 224 tukulisa bannaffe abeenyigidde mu kwegayirira nga basiiba tusaba Omukama abawe empeera mu kwegayirira kwammwe twongera okusabira abantu baffe abali mu bwetaavu naddala olw'embeera y'ebyenfuna eyeekanamye ggwanga essomo eritujjukizibwa bulijjo nga tukuza amazuukira ye Peetero okwegaana Yesu ne Yuda okulya olukwe mu Yesu bulijjo tufube okunywerera ku ebyo bye tukkiririzaamu tuleme okuwubisibwa okwegaana abantu bannaffe olw'ebyenfuna n'obugagga tusse ekitiibwa mu ndagaano ze tukola bulijjo nga teziri mu buwandiike wadde okubeera n'omujulizi wabula okwesigangana ng'abantu ensonga eno nkulu nnyo eri abakulembeze baffe ne bannabyabufuzi naddala nga tujjukira omukwano n'obwetwaze ebyeyolekera mu kubonaabona n'okuzuukira kwa Yesu Kristo waliwo okugenda mu maaso mu lutalo olw'okulwanyisa Mukenenya era ebibalo biraga nti disitulikiti ezaali 10 eza Buganda nga zaali zisingamu okubeera n'abantu abalina Mukenenya kakati zaafuuka 3 zokka kino kiragira ddala okugenda mu maaso mu ggwanga lyonna mu lutalo olw'okulwanyisa okusaasaana kwa Mukenenya tukubiriza abantu baffe mu ggwanga lyonna twongeremu amaanyi mu lutalo olw'okukendeeza okusaasaana kwa siriimu nga tugoberera omulamwa ogw'emisinde gy'amazaalibwa ag'omwaka guno tukubiriza abantu baffe okugula emijoozi n'okujja mu lubiri okudduka nga 7 apuli olw'ekigendererwa eky'okukuŋŋaanya obuyambi obwetaagibwa mu bungi mu kulwanyisa Mukenenya amazuukira gatujjukize obwetowaze okukolera emirembe n'okuyamba abali mu bwetaavu naffe tuweweeyo okubikolerera bulijjo tusobole okubeera mu nsi yaffe mu mirembe n'essanyu tubaagaliza amazuukira ag'emirembe n'essanyu mu bulamu bwammwe obwa bulijjo nassaako omukono Ronald Muwenda Mutebi owookubiri Kabaka awangali nnyo ayise bakikalwa.